My first days as a maid in Saudi Arabia. Sit down, get a chair. I narrate for you. Are you seated? Eh? Should okuruka bakoyita batya mu luzungu. Okuruka. Wiso. Ah. Mchera bidde. Kamba lukire mbozi, gamba sabule mbozi. Echa sokera daranga na kaja mu nyumba engeri amaso je gali gamanyira amanya ameru. Let me even narrate in my language. Nalina manyira amanya ameru na sokera kubisa so. Bano basa nyomurundi gumu mwezi. Nga soko kakumacha. Ndaba bana sibasa nyamanyo. Nga nibu za chichi. Utuulid. Kansa nasenya bisasa. Nasenya nga bisasa amanyo. Nga bisasa achigwa kubli kumacha. Aino kusenye kwa amanyo. Nga bisaso ya kuate irinyo. Nga liya yero. Nga kulikone mele. Nesanyanga bisasa ne kati nyinzo kulagante sidanga muko atakasenya mbo nsenya bisasu tasenya tamanyi na weba senya yakoma rwena koma ro yakoma ngana akaja oba myezi ngebiri rwena koma ro yakoma ne nasenya bisasa amanyo nasenya bisasa ngasenya bisasa ngasenya bisasa ejo chuwedde na yalango obuliri Mwete mumanyi yudonti no. Nali nganjalo obulidi ye. Nganginda obulidi no bunji. Obwaba lenzi no obwaba wala. No obwa mama. Sometimes nga mama ayala. Neka tacha yari yako dalom kazori. Tacha ayala. Nganginda nenjalo obulidi. Nenzi nge chiswiti. Nenzi nga chidole. Nenginda kubwapa bisaso. Nenva kubisaso. Nenzi la kuwa bihadi. Nenzi la kukubugu. Nenzi nge chiswiti. Olono nga kansa nisa woka manyi. Webale, web gasia, little did I know. Budirem bichukira, kabanga winseka, kabanga winseka, gasio yenena gwena kola. Imagine. Nayana go, nekati. Obes who kate, dobate, dinzenge, dawane, siri kubude. Nasimu unange nyumba. Ebirundi eji. Nansoka nempisao. Bulirwe mbijuki na nkava. No kuseka nenseka. Nungwe mbuwea uvuzaya uza sinki. Nalindo uvuzaji. Kampise uvuzoka. Teiro njeru. Zina sabuni wazo. Esawa zinomurundi ogwa. Gumu watenga nero oze zane ngamba katika amba yambe. Teiro zizi no kanzi. Ise eko nzenzeke njini ngena nizila wanga. Ziduze. Nenzi isa ako. Obonfuna. Nenga simura. Nalinga netuma. Njagala kolera wali mukazi. Mama! Samanya. I didn't know. Nti womukolera okumpi akwongeramu emirimu. Tokoleranga muwalabu maaso nze nkubuulira. Aja ne wano. Manange. Mbruwe mbijukiramu. Yeye. Busungu. Nga nafumbanga mmere. Ndeso omwaro gwe bugerere ngulese. Nina okulya kyemisana n'ekyeggulo ine mukama. Olubano bo balya gumunda baba nnumye enjala. Ne kati n'okukwata kasepiki nefumbira akamere sisowola. Kubanga ebintu bigenda kuba biddugala ate ngenda kuba mbigubya. Nyabula. Nafumbanga emmere ofumba enkoko. Nga buli lunaku nina okufumba enkoko. Nenjiryako ekyemisana n'ekyeggulo n'enkeera. Nenjiryako ekyemisana n'ekyeggulo. Ng'emmere yaabwe sigirya ng'omuceere gwabwe tegumpoomera. Nayiga okugulya. Ati nagwo gansobera tegakyaleeta bbaga.
Choka hali ngandi mpia nga galeta baga buliru. Nako galeta baga. Uchuhuliti. Siba chabi leta. Ah. Eda katituwe raone tujisiba. Wabacha ino tumunywa. Jari kusonga mchiko pombo ochoza. Ani. Ugina kuja nkoko ujiteke mkatasa. Ujiteka mkatasa esoke wole. Wole usale salebi lungo. Ujiteke kuno ujiteke kuno. Usaliko kusika. Etumula ugugubi etijiko echokula. Echina asena. Akasepicha kalala kwa mchere. Siya. Ejo minimu. Nganaba. Choka mwinta. Mbubuli nako ninoko na. Imagine. Mbubuli mejukira mwaka. Mbuturanzi jukida runa wa rena naba anga choka mwinta. Najia jukida mjanu wali nga wali yo winta. Nga naba kumacha. Nuluwe gulu. Kwa nagi. Olu nga mpuri la mwili guka ambida. Ndika tisina che mpuri ya. Kamenyo. Na menye kata. Na guva. Ngongo nasiba. Nkuta tuli ze yukuli ya ke Uganda. Yenu wali enfufu. Uchuguliti. Uwita ruta nga naba ni naba nesima ina nwe nasemba kunaba uliruwa inagegamuti nego ulaba ngulgoe ruchuse ngomanyana api na ya teni dengo yunganzi chusa ulikati uchuguliti unaso nyuguru waka sueto kadinganam nike kampe mirembe wache nkadinganam keka inesa uwanu bante kamwe simu yangu bonfuna esweta ziri wali nyinji. Muna sanyo anula background, nila video beto, nila muna watu sonyo wale tuina budi. Just ina budi na mwa. Echino njini umiza ba maid, mubi tegira. Chubuliti. Ah. Nyumibu uzoba nalinga na avilaji. Hine mkaba dozi daisy. Bana mpandikila wensovize wa soko angokola. Ate wote setting ida onoba ngowe wayo katayimu akoku umula. Eje nawa setting ida ngane wayo katayimu akoku umula. Katiraba chimanyi timba ngeze ku umula. Ne woga mambu kati okola okuvaisa wemu. No zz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 
bulungi nnyo okulya emmere fenna tukkuse n'oyiwawo kyayi wa mirundi esatu gasiya busungu bunnumaza sinza nakudda mu nveeko kyayi oyo onywa waaki ate omale omuddinganemu waakalya emmere okkuse okkuse munesa piki mugiwunzise kyayi gw'otumye ow'emirundi ebiri waaki kikimu abaaki kiwulidde olwokati nnyombe sabali nga ngamba mmwe ye lwaki sibasiibula mweraba manno n'abafiirako bufiizi should I die on you? Bye.